njagala kwogera ku bitulemesa obusika bwaffe. I want to speak about things which hinder us our inheritance. Ekitulemesa obusika bwaffe. What hinders our inheritance? Oba mu ngeri ennyangu n'aligambye nti ekitulemesa In other words, okuyingira okukwata ku mugabo gwaffe. what hinders us to take possession of our portion? Waliwo ekiziyiza. There is a hindrance, Waliwo ekiziyiza. there is a barrier. Omulabe bw'aba anaawangula omuntu, If the enemy is to overcome somebody, amanya kiki ky'alina okukola okumulemesa okutuuka wali obuwanguzi bwe. he knows what to do to hinder that person to reach his destiny. Obuwanguzi bwaffe bwatukolererwa dda nga n'ensi eno tennaba kubaawo. Our victory was perfected for us before this world was done. Tuyingira mu buyingire. We just enter therein. Naye omulabe kyakola, But what the enemy does, atuteeka mu bulamu obw'okutabulatabula tulyomu okuyingira mu buwanguzi bwaffe. he puts us in a state of perplexion that hinders us to enter into our victory. Omugabo gwo weeguli, Your portion is available. obusika bwo weebuli, Your inheritance is there. ekifo kyo mu Katonda weekiri, Your place in God is there. amagenda go eri Katonda mateeketeeke. Your destiny before God is well prepared. Naye kyewuunyisa kiri kimu, But what's amazing is one, kyakutabula okuyingira mu magenda go munyiikivu nnyo. the one who hinders you to enter into your destiny is too diligent. Naye nsaba Katonda nga bw'ali omulamu, But I pray to the living God as he ekigambo liveth, kya Katonda kyesigwa. that the word of the Lord is Buli lwe faithful. tuwulira ekigambo kitubagula, kituzuukusa, kitusindika, kituzaamu amaanyi okusobola okutuuka awakanirwa. Every time we hear the word, it stirs up and sends us up to reach our destiny. Ekyamateeka essula ya 2. The book of Deuteronomy chapter 2. Ekyamateeka essula ey'okubiri, Deuteronomy chapter 2 olunyiriri olw'okubiri. verse 2. Mukama n'ayogera nange nti, mwaludde okwetooloola olusozi luno, mukyuke mugende obukiika obwa kkono. Verse 2. And the Lord spake unto me, saying, Ye have compassed this mountain long enough, turn you northward. Tugenze mu Yoswa essula ey'okumin'omunaana. Joshua chapter 18, that's where we are heading. Verse 3. Yoswa n'agamba abaana ba Isirayiri nti, mulituusa wa okugayaala okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wammwe, Mukama Katonda wa bajjajjammwe gye yabawa. Joshua chapter 18, verse 3. And Joshua said unto the children of Israel, How long are ye slack to go to possess the land which the Lord God of your fathers hath given unto you? Bagalatiya essula ya 4. Galatians chapter 4. Naye njogera nti omusika ng'akyali muto tayawulwa na muddu n'akatono, newankubadde nga ye Mukama wa byonna, naye afugibwa abasigire n'abawanika okutuusa entuuko kitaawe ze yalagira edda. Bwe tutyo naffe bwe twabanga abato twabanga baddu nga tufugibwa eby'olubereberye eby'omu nsi. Galatians chapter 4, verse 1 to verse 3. Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all, but is under tutors and governors, until the time appointed of the father. Even so we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. Njagala kugamba olunaku lwa leero, I want to tell you today, kyebimu ku bituziyiza okuyingira mu busika bwaffe, some of the things which hinders us to enter into oba our kiyite inheritance, okukwata ku mugabo gwaffe, or to touch of our portion, oba okutwala ebyo bye tulina or okutwala, to possess what we ought to possess, oba okukwata ku ebyo bye tulina or okukwata, to touch what we ought to touch, bakiyita butaba na buvunaanyizibwa, it is lack of responsibility, oba butakola buvunaanyizibwa, or not doing your responsibility, oba butazannya paati yo ekugwanidde ggwe okuzannya, or not playing your part which you ought to play, oba okukola ekitundu kyo ky'oba olina okukola. or to do your part which you ought to do. Obuvunaanyizibwa. Responsibility.
buli ayagala okuyingira mu kirooto kye, Whoever wants to enter into his or her dream, buli ayagala okutambulira mu kirooto kye, whoever wants to move into his dream, alina kumanya buvunaanyizibwa bwe. he ought to know his responsibility. Buli ayagala okukwata ku ekyo ky'ayaayaanira, Whoever wants to touch what he yearns for, yeetaaga kumanya buvunaanyizibwa bwe. he needs to know his responsibility. Nkutegeeza mukwano gwange, I'm alerting you, my friend. ekikusibye What is hindering you, kye kinsibye, it is the same to me. naye tebitusibizza kintu kye kimu. Ffenna tuli ekikusiba What is holding you kye kinsiba, is holding me as well. naye sitaani atusibisa ebintu eby'enjawulo. But Satan binds us with different things. Waliwo baasibisa emigwa, There are others who are tied by ropes, waliwo baasibisa wuzi, others by threads, waliwo baasibisa enjegere, others by chains, waliwo baasibisa ebyayi, others with such banana fibers, waliwo baasibisa ebigoogwa, others with sisal, waliwo baasibisa enkoba. others with just rubber strings. Yes. Kati gwe obuvunaanyizibwa bwo okumanya nti ekinsibye kyetaaga ki okuba nga nsumululwa mu kyo. Now your responsibility is to know what is binding me, what is needed for me to be released. Njagala kukugamba olunaku lwa leero, I want to tell you today, buli muntu yenna atudde wano alina okuyaayaana mu mutima gwe, everybody seated here has a yearning in his or her heart. na buli muntu yenna atudde wano alina ekirooto kye, And everybody sitting here, you have a dream. na buli muntu ali wano And everybody here alina kyayaayaanira okubeera mu nsi. is yearning to be something in the world. Naye njagala kukugamba But I want to tell nti you obuwanguzi bwo tebuli wala, that your victory is not far. naye obuwanguzi bwo But your victory bulinze gwe kukola buvunaanyizibwa bwo olyoka otuuke mu ekyo Katonda kye yakuteekerateekera. is waiting for you to do your responsibility and enter into what God has prepared for you. Adamu Katonda yamuwa ensi, God granted the world unto Adam n'amugamba n'omugamba n'ebirala bibyo tuuma n'amannya, gwe buli kyoyagala kiyite kyoyagala kubanga kikyo. and told him, even give them names because they are yours. You just name them. Naye yasuula siteepu ntono nnyo mu butatuukiriza buvunaanyizibwa bwe, awo we waava okulemererwa kwa Adamu. He just missed one step by just not doing his responsibility. Osanga yalina ky'alina okwogera, Perhaps he ought to speak something. ng'alina okutwala obuvunaanyizibwa ayogere ky'alina He okwogera, had to speak something by taking his responsibility. naye bw'ataakyogera But since he did not do it, kyamuviirako okulemererwa n'abaana b'abaana be. it caused the failure unto his children, the grandchildren, and the Buulyawo grand-grand-grandchildren. singa yayogera ne mukyala we Perhaps he spoke to his wife n'amugamba waliwo ekintu bweki ne bwekiti baŋŋamba bwe bati ne bwe bati, ate nange nkugamba bwe nti ne bwe nti, nti ekyo tetukikwatako, tetukirya tukyeddira, kya muzizo gye tuli. and told her that I was told like this, I'm telling you like this, that this and this and this, don't touch it, it is too bad and abominable unto us. Naye osanga yatya obuvunaanyizibwa, But perhaps he feared naye responsibility. osanga yatya okunyiiza mukyala we, Perhaps she feared to annoy his wife. naye oba oliawo yali tamanyi nti kimugwanira okukikola. Maybe he didn't know it necessitated him to do it. Oluusi tulemerera okukola obuvunaanyizibwa bwaffe Many times we fail to do our responsibility kubanga tutya, because we fear. kubanga tutya. Because we fear. Ate oluusi tugaana okukola obuvunaanyizibwa bwaffe And at times we fail to do our responsibility kubanga tetumanyi. because we don't know. Naye Yesu yayogera bw'ati, But Jesus spoke like nti this, bwe mulimanya amazima, that when you get to know the truth, n'amazima galibafuula and ab'eddembe. the truth will set you free. Bwe mulimanya amazima, When you get to know the truth, amakulu gaakyo, its meaning, bw'olimanya ky'olina okukola, if you understand what you ought to do, bw'olimanya obuvunaanyizibwa if bwo, you get to know your responsibility, ng'omaze then you're finished. ogenda kuba wa ddembe. You're going to be free. Buli muntu yenna wansi w'enjuba Everybody under the gwe sun, weegomba, the one you desire, akusaaliza, the one who marries you, akusinga buvunaanyizibwa. is just more responsible than you. N'oyo gw'osinga Even the one you are above, omusinga buvunaanyizibwa kubanga gw'okoze ye by'atakolanga. it means you're more responsible by doing what he has not yet done. Ye by'atya, What he gwe fears, Katonda yakuwa ekisa n'obikola. God granted you grace to do them. Ate n'akusinga, And the one above you, gwe by'otya, what you fear, ye yafuna obuvumu n'abikola. for him he got the confidence to do Kati them. wano kyenva njagala okugamba That's why I want to tell you like this. nti weetaaga okukola obuvunaanyizibwa bwo. You need to do your responsibility. Era ekituleeta mu church And what brings us to church, okuwulira ebigambo ebya buli to lunaku, hearken to daily words,
okuwulira ebigambo ebya buli ssaawa, to hearken to hourly words, okuwulira ebigambo ebya buli wiiki, to hearken to words weekly, kuzuukusa buvunaanyizibwa munda mu ffe. to stir up responsibility within us. Kiba kya buswavu, It is so shameful. kiba kya bwewusa, It is just too bad. kuba kulemererwa kunene It is great failure okutuula mu saaviisi to sit in a service okuva lwetandika paka lweggwako from its genesis to its nga revelation tolina kyosazeewo when you've decided nothing. mu bye waakawulira, Upon what you've mu bye heard, waakalaba, what you've seen, oba oli awo n'ebyo by'oweereddwa omukisa okukolako. perhaps what you've been granted to do. Buli lwojja mu church, Whenever you come to church, ekikusuubirwa kiri ekintu eki, what is expected of you is one okukola thing. kusalawo, Make a decision. na buli kusalawo okwokola And every decision you make, kujja ne kulipulesinga. it comes and replaces another thing you've been doing. Uganda mukiyita nali kyogedde etya? Kujja ne kuwaanyisa Kujja ne ky'obadde omanyi oba ky'obadde kuwaanyisa, buli okola. kusalawo okwokola Every decision you make, kuwaanyisa it exchanges endowooza enfu the wrong mentality ne tulekawo endowooza ennungi, and replace it with a right kuggyawo mentality. endowooza ennafu, It takes away a weak kuteekawo mentality endowooza ey'amaanyi, and it brings a bold mentality. kijjawo endowooza y'okwekyawa, It vacates the mentality of hating ne yourself kuteekawo endowooza y'obuvumu n'obumalirivu munda and mu gwe. it brings the mentality of boldness within you. Kyalibadde kibi okutwala emmotoka ku It saaviisi will be bad for you to take a car for service ne balaba ebintu byennyini ebirwaza emmotoka and they see the things which damages the nga car. bamaze okubikebera n'okubitegeera nti bye bino, After cross-checking and examining them very well, babiggyemu ne babyetegereza, and they get them out and they look at them keenly, ate ne bamala ne babireka mu mmotoka, and afterwards they leave them in the car, ne bamala ne babizaamu mu mmotoka. and afterwards they take them back in the car. Abagikozeeko ne bagamba genda emmotoka yeewedde. The people who have serviced the car tell you that go, your car is done. Emmotoka eyo baba bagimye obulamu. They have denied life unto Buli that lwojja car. mu saaviisi Whenever you come to the service n'otobaako ky'osazeewo, and you don't decide anything, obanga emmotoka gye batutte ku you're like saaviisi a car taken for service ne bagirekamu ebyuma ebikadde, ebyuma ebifu. and they just leave there materials which are fake and just already Buli lwojja mu exhausted. church, Whenever you come to church, kola ekintu kimu: make one thing. mu by'owulira, Upon what you mu hear, by'olaba, upon what you see, oba oliawo n'ebyoweereddwa omukisa okwenyigiramu, maybe even what you've been granted the opportunity to sala engage amagezi yourself in. okuvaawo ng'olina ky'osazeewo. Devise your means to leave the place having decided Ekyo something. ky'osazeewo What you've decided, kijja kujja kiwaanyisa ekibi, it will come and exchange the bad ogende n'ekirungi mu linnya lya Mukama and you waffe go with the Yesu. good in Jesus' mighty name. Era ekigiyisa saaviisi, And what makes the service, ekigiyisa saaviisi, what makes it to be a service, wiiki yonna eba yakuyiseemu, the entire week has exhausted naye you, Katonda n'asalawo but God ku decides nkomerero ya wiiki, at the end of the week, kiyite entandikwa ya or wiiki, call it the beginning of the week, Katonda n'akolamu saaviisi, God makes a service within you, n'akwata endowooza enfu gets the wrong mentality n'agiggyamu, and takes it away. naye ng'ateekawo endowooza ennungi. But bringing the right mentality, Saagala ove mu kyaki eno I don't want you to leave this ku church lunaku luno olw'ebyafaayo, on this historical ku day, lunaku lw'abataata, on the Father's Day. ŋŋambye ku lunaku lw'abatandisi, I'm saying for the day of the beginners, ove mu saaviisi eno nga wazze n'endowooza ennafu, oveewo ng'okyalina endowooza I ennafu. don't want to live with the weak mentality as you came. Era ekiteekesaawo saaviisi nga zino, And why these services are ebirala organized, ne bw'obyerabira, even though you forget other things. naye osobola okugamba twali mu saaviisi y'abaami, But you can recall and say, we were in the men's service. olwo baali bambadde ne mu ngeri ya njawulo. That day they are dressed in a different Nali way. sirabangako dokita ng'ali mu kanzu, I had never seen Dr. in a tunic. naye ku olwo But on that day, twali mu we saaviisi were in eno, the service. ne mpulira I had. nga nsazeewo. I felt to make a decision with Era kye boldness. nasalawo And what I decided, sikyejjusa, I don't regret kubanga it kya bwa because it is Katonda, divine. era ŋŋenda kukikola, and I'm going to do ne it. Katonda anaaweebwa And ekitiibwa. God will be glorified. Gambako nti amiina. Say amen. Bakyakuyitako ku lunaku olulala, If it bypass you another day, ku lunaku luno olw'abataata tekikuyitako. this day of men, of the fathers, let it not bypass. Olw'okusalawo Make a decision okugenda okufuula okubeera omuntu omulala, which is going to make you a different person. obuvunaanyizibwa. Responsibility. Abamu tetweggulawo bwegguzi kutegeera kye tulina kukola, Some of us, we don't open up to understand what we ought to do. n'osigala nga tomanyi You remain
innocent and you don't n'otambula know, mu nsi nga tomanyi when you're so ignorant, paka lwe balikuziika nga tomanyi till you're buried in an naye ignorant way. tekiri bwe kityo eri But katonda it is not like that unto tekiri God. mu kuteesa kwa mukama It is not in God's counsel. okutandikira mu bulumi For you to begin in pain, otambulire mu bulumi you move in pain, okomekereze n'obulumi and you wind up in pain. obuwanguzi bwange naawe My victory and yours, bwanteekerwateekerwa dda nga n'ensi eno tennaba kubaawo it was prepared before this world was made. obusika bwo Your inheritance bwateekebwateekebwa dda was prepared nga n'ensi eno tennaba kubaawo before this world was formed. obusika bwaffe Our inheritance, bwatuteekerwateekerwa it dda was prepared for us a long time ago. obusika bwaffe Our inheritance okuva ku ibulayimu from Abraham, ne bujja nga butambula it moved all the way mpaka ku yesu kristo till Jesus Christ. eyagamba nti ku luno tekikyali ky'abayisirayiri bokka Who said this time it is no longer for Israelites naye alone, nkiguddewo n'eri ab'amawanga but have even opened it up for the Gentiles. abalitambulira mu nnono z'obulamu Those who will move in the principles of life, bagenda kikwatako they will touch it. abalikola obuvunaanyizibwa Those who will do their bagenda responsibility, kikwatako they are going to behold it. wuliriza Hearken to this. buli muntu yenna ku nsi Everybody on this world yenkanankana obuvunaanyizibwa bwe yakakola is relevant and equal to the responsibility he has done so far. buli muntu yenna ku nsi Everybody on this world afaanana obuvunaanyizibwa resembles the responsibility bw'alina ku mutima he has upon his heart. ate bwe njogera ku buvunaanyizibwa And when I speak about responsibility, njogera ku ebyo ebintu by'okola nga tebakukase nga tebakuwaliriza ate nga tebakusindiikiriza I'm speaking about those things you do when you've not been forced. bw'oba oyagala kukola abantu abalala bye bakola If you want to do things other people have done, ojja kulwa mu kkubo you'll delay along the way. bw'oba oyagala kukola ebyo by'owulira ku mutima gwo nga katonda bw'abitadde ku mutima gwo If you want to do what is upon your heart as the Lord has placed them there, waliwo woogenda okuyita ate oyiseewo n'abalala bangi there is somewhere you're going to pass and you're going to also enable other people to go through the same path. singa katonda akuwadde ekisa n'omanya kino If God grants you grace to understand kyekyo this, ekikulemya okukola that what has failed you to do, tekigalidde gwe wekka it is not closing up you alone, naye kigalidde n'abalala bangi but it is mabega. closing up for very many other people. naye olunaku lw'onoosalawo n'ogamba ŋŋenda kukikola But the day you decide that I'm gonna do it, katonda agenda kukuggulira God is going to open for you aggulire n'abalala bangi and even open for very many other people. waliwo ebintu ebimu ebitagenda kubikkulira olw'okuba oli awuliriza There are things which are not going to be open up to you just because you're listening, naye ng'agenda kubitegeera olw'okuba asaba but he's going to understand them because he's praying. abikkulira obuziba bwabyo Then gets the deeper revelation of them. nsaba katonda annyambe I pray to God, kanjogere bitono let me speak a few. naye mu byenjogera njagala olondemu by'ogenda okusabira osobole okufuna okubikkulira okusinga kw'oyinza okufuna nga njogera bigambo But amidst what I speak, may you get a revelation of the words which you're going to pray in, and you get the revelation of what you're going to have. buli kisuubizo ky'olina Every promise you have, kikubanja buvunaanyizibwa it demands responsibility from you. kiddemu okyogedde bulungi Every promise you have, it demands responsibility from you. buli kisuubizo ky'olina Every promise you buli have, kirooto ky'olina every dream you buli have, kuyaayaana kw'olina every yearning you have, buli ky'oyagala okukwatako whatever zeal of what you want to touch, weetaaga buvunaanyizibwa you need responsibility. weetaaga kumanya buvunaanyizibwa bw'olina kukola You need to know your responsibility to do, olyoke okiyingiremu then you enter therein. obuwanguzi bwo Your victory, tebwetaaga kukolerera myaka na myaka na myaka na myaka you don't okubuyingiramu work, you don't need to work for years and years to enter therein. kitwala It buvunaanyizibwa just only takes oba responsibility. obukoledde mwezi Whether you've done it for a oba month, obukoledde mwaka or 1 year, oba obukoledde lunaku or 1 day, oba obukoledde essaawa or an hour, oba obukoledde eddakiika or a minute. buli kuyaayaana kw'olina Every yearning you have, na buli kisuubizo ky'olina and every promise you have, na buli kirooto ky'olina and every dream you have, kiriko obuvunaanyizibwa it has a responsibility attached to it. ekyo bwe kinaakulema okutegeera If you fail to understand that, noonya abakulagula just search out for people to prophesy over you. n'abanaakusiiga amafuta Those who will just anoint you, n'abanaakutwalaku bye baagala and those who will take
away of your possessions, osigale mu bbanga. and for you just remain there. Naye kyenjogerako kyeki, But what I'm speaking about is tewali this. muntu alina kuddamu kuzannyira ku bwongo. Nobody should play around with your mind. Obuwanguzi bwo tebuli wansi w'ensi. Your victory is not below the Nti ani world. anakkayo bukugirayo. That will go there down to get it for you. Amagenda go tegali waggulu w'ebire. Your destiny is not above the Nti clouds. ani anaakulinnyira okubijjayo. That will rise up there to get it for you. Tebiri buvanjuba newankubadde bugwanjuba. Not from the east or the west. Tebuli maserengeta oba mu mambuka. Not from the south or the north. Naye But awo wootegeredde obuvunaanyizibwa where you've understood the responsibility n'obukola, and you do it, awo there, wali amagenda go. that's where your destiny lies. Awo we There. wali entry point, we wali awayingirirwa. That is your entry point. Awo we wali awayingirirwa. That is your entry point into your kirooto destiny, kyo. into your dream. Awo wali w'oyingirira That is the entry mu point kuyaayana kw'omutima gwo. into the yearning of your Awo heart. wali awayingirirwa That is the entry mu point buweereza, unto mu ministry, kutuukirizibwa. into perfectionist. Awo we wali awayingirirwa. That is your entry point. Singa Mukama akuwadde ekisa How I wish that God grants you grace n'otegeera ky'olina okukola, and you understand what you ought to do. olunaku lugenda kukya A day will come nga Katonda akwawudde mu balala. when God has separated you from the others. Ekyewuunyisa kye kino, What is amazing is this. ky'oyaayaanira kiriko abayaayaanira. What you're yearning for, other people are also yearning for it. Ate ekirooto kyo And your dream, waliwo abaali bakirooseeko. other people have dreamt it before. Abamu Some ne bava mu nsi nga tebakikutteeko, have left this world without touching it. abamu Others, ne bakitambuliramu, they have moved in it. abamu Others, bakwoyedde mu lugendo. they have gotten weary along the Naye journey. gwe Katonda akulemeddeko, But God is still clinging unto you. tayagala ofe nga totutse mu kirooto kyo, He tayagala doesn't ofe want you to die before reaching your dream. nga tolabye ku ebyo by'otaddemu obulamu. He doesn't want you to die before reaching what you've put in your efforts. Kiri mu kuteesa kwa Mukama It is in God's counsel gw'okutuukirizibwa for you to be perfected n'okubeera Katonda kye yakutondera okubeera. and to be God's purpose. Naye bw'onoogaana okutwala obuvunaanyizibwa But bwo, if you refuse to take your responsibility, ogenda kubeera ng'omusika you'll be like a hare, nga muto, a young one, ne bamuteekako abasigire and the tutors have been placed for balabirire him obugagga bwe, to just take care of his nga riches, baagala balabe ng'akuze, to see that he's growing now, bamukwase obusika bwe. and to hand over his inheritance. Naye kiruma, But what happened? omusika gwe baaleka nga wa myaka 3 The hare who was left at 3 years, nga yagaana when he refused okukula to grow paka ku myaka 28, till 28 years, myaka 3, 30 years, nga yagaana okukola when he ebyobuvunaanyizibwa refused to do things of responsibility, ebimuleetera okumuwa obusika bwe. which makes him to be handed over his inheritance. Ezo sente temuzimuwa ajja zinywa omwenge, Don't give him that money, he'll just get drunk. ekyo temukikola ajja kyonoona. Don't do that because he will spoil it. Kwegamba nga musika Surely when he's a hare, naye nga yagaana okwoleka obuvunaanyizibwa, but he failed to show up his nga responsibility. yagaana okukula. He refused to grow. Omusika buli lwagaana okukula, Whenever the hare refuses to grow, omusika buli lwagaana okwolesa obuvunaanyizibwa, whenever he fails to show responsibility, obusika bwonna buba bubwe naye tabukwatako. all his inheritance is his, but it doesn't touch it. Bamusalirako bisalire. They just give a little portion, a little. Njagala kukuzzaamu maanyi I want to encourage you okugamba bwe nti to tell you like this. ffe tetumanyi obukulu bwo mu Katonda we butuuse, We don't know your growth in God where it has reached so far, naye obukulu bw'omwoyo but the spiritual growth bweyolekera mu bigambo. is manifested in words. Empuliziganya gy'owuliziganya ne Katonda The way you communicate to God, n'enjogera gy'oyogeramu ne Katonda the way you speak to God, eraga obuto obwo obw'omwoyo oba it obukulu bwo obw'omwoyo. shows your spiritual growth, whether you're old or young. Nkiddamu, I revisit. empuliziganya gy'owuliziganya ne Katonda The way you communicate with God eraga obuvunaanyizibwa bwo n'obutabaana buvunaanyizibwa. shows whether you're responsible or not. Naye Mukama bw'aba akuwadde omukisa But if God has given you the opportunity n'ogamba nkooye obuto obw'omwoyo, and you say, I'm tired of spiritual youngness, kigenda kuwulirwa ku lulimi lwo.
It is going to be hard on your kigenda tongue. kuwulirwa mu bigambo byo. It is going to be hard in your words. Waliwo abantu There are people, nga obuvunaanyizibwa bwe bulabikira nnyo mu byakola, when his responsibility is manifested in what he does, ate abamu and others, obuvunaanyizibwa bwabwe buwulikika nnyo mu bigambo byabwe, their responsibility is manifested in their words. nga kyokola That what you do kigenda kukulaga nti okuze, shows that you're grown up. n'ebyoyogera Even what you speak bigenda kukulaga nti gw'otuuse okuyingira mu magenda go. will show that you're ready to enter into your destiny. Nsaba Katonda akikole, I pray to God so that he may do it. otandike okwerowoozaako, And you may start to think over yourself. nkuze oba nkyali muto. Have I grown or I'm still young? Kubanga oli mu kunoonya Katonda lw'ebyo by'oyagala byokka, If you're seeking God for only what you want, olulimi lwo olugenda kyolesa. your tongue will manifest that. Bw'oba otuuse ku levo If you've reached a level gamba Mukama nnyamba, to say that God help me, kino kye njagala okubeera, this is what I want to be. Mukama nkwataako, My God, hold kino my kye hand. njayaanira, This is what I yearn for. olulimi lwo olugenda kyoleka. Still, your tongue will show it. Bw'obanga okuze If you're grown up, okutuuka ku levo ey'okuwaayo obulamu bwo ku lw'abalala, to reach a level of giving up your life for the sake of era others, kigenda kuwulirwa mu ssaala yo, still it will be hard in your prayers. kyekika ky'abantu b'osabira That the category of people you're praying for, Katonda baagenda okukozesezaamu. they are the people whom God is going to use you amidst. Obuweereza bwo ku nsi Your ministry on earth bwenkanankana abantu b'okwatibwako ku mutima. is equivalent to the people you're touched by on your heart. Bw'oba tolina bw'okwatibwako tolina buweereza. If you're not touched on your heart by any Bw'oba certain tolina group of people in your bw'olumirirwa heart, you tolina don't have buweereza ku ministry. nsi. If you're not compassionate about a certain group of people, you're not having ministry. Kye njogerako kye kino. What I'm speaking about is this. Katonda alaba abato mu mwoyo, God sees the people who are still young Katonda alaba spiritually. abavubuka mu He mwoyo, sees the youth in the spirit. Katonda alaba abakadde mu And mwoyo. even those ones who are old spiritually. Bawandiikiddemu abaana abato, As written unto you the young children, bawandiikiddemu abavubuka, I've written unto you the youth, bawandiikiddemu abakadde. and I've written unto you the Bonna ng'alaga we adults. batuuse. He shows their levels where they've reached. Obanga Katonda okyamulabira mu byetaago byo byokka, If you're still seeing God in only your needs, kigenda kukalubiriza okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo it will be hard for you to fulfill your responsibility, n'okuyingira mu busika bwo. even to enter into your inheritance. Era n'eddoboozi ligenda kujja nga ligamba, And even the voice will come saying, waaludde you've delayed okuyingira mu bisuubizo byo. to enter into your promises. Weetoolodde nnyo ku lusozi luno, You've rotated around on this mountain kubanga Katonda omulabira mu by'akuwa, because you're seeing God in only what He gives you, naye tomulabira mu busika bwe. but you don't see Him according to the inheritance. Katonda bwe yagamba abaana ba Isirayiri As God told the Israelites nti abange that, hey, you people, mugolokoke rise up, mutwale ensi take the possession of gye the land nalayirira bajjajjammwe, which I saw unto your ensi forefathers, ekulukuta amata n'omubisi a land gw'enjuki. flowing with milk and honey. Bali abaasooka Those forefathers, byabalema they failed era ne bazikiririra mu ddungu, and they died in the wilderness kubanga enjala bwe yabalumanga because whenever they could get ne hungry, beemulugunya, they could grumble. ennyama bwe yababulanga Whenever they lacked meat, ne beemulugunya, they grumbled. amazzi bwe gaabulanga Whenever there was scarcity ne of water, beemulugunya. they grumbled. Ng'essaala gye balina eri Katonda ewulirwa ennyo. The only prayer they had before God, Naye Mukama, but lwaki God, watubonyaabonya? why are you Lwaki torturing watujja us? Misiri? You took us from Lwaki Egypt. naawe Why? tewaliyo nnyama, Wasn't there meat? tewaliyo wujju? Wasn't there pumpkins? Era gye bali Abakristaayo And they are Christians. bagereegeranya obulamu bwabwe ku banneyiba baabwe. They compare their lives with their neighbors. Mukama, My God. mazima balabe bali balya nnyama. You see that our neighbors are Omukazi eating meat. mazima bafuluma mu motoka balina bbaawe zentambuza bigere. The other ones have just left their car for meal on foot. Beemulugunya ebintu nga bagereegeranya obulamu bwabwe ku bantu abo balinaanye. They grumble while comparing their lives with their neighbors. Naye ne beerabira But they forget nti Katonda gy'abatwala mu maaso that where God is taking them ahead walungi okusinga we bali ne gye is bava. better than where they are and their past. Naye abaana ba Isirayiri But the Israelites abaddako mu mulembe omulala who came in the next generation, abataafiira mu who ddungu, didn't die in the wilderness, naye bwe baabatwalako obuvunaanyizibwa, but when they got the responsibility, Yoswa
Joshua, bwe yakola kye yalina okukola when he did what he ought to do n'abakomola and he circumcised them n'abakomola and circumcised them, bwe yabakomola after circumcising them, bayibuli egamba the Bible says, n'abagamba mu ekivume kibaggiddwako and told them, hey, reproach has been removed from you. ekivume kiringisiddwa ku mmwe The reproach has been rolled off your lives. katonda takyabalaba nga bali bajjajjammwe The Lord is no longer seeing you as your forefathers, naye mmwe amaliridde okubayingiza mu nsi but the Lord is ready to take you to the promised land. bali baali mu ddungu For them, they were in the wilderness baazaala n'abaana ne bagaana okubakomola and gave birth to children and failed to circumcise them. ate nga baali bakimanyi nti bali mu ndagaano ya ibulayimu Yet they knew that they were in the Abrahamic ate nga covenant. katonda tayingiza batali bakomole mu nsi And ensuubizi the Lord could not take the people who are not circumcised into the promised land. nagamba bano baagaana okukomola ne bagaana okubakomola mmwe These people failed to circumcise you, naye olw'okuba muli mu ndagaano but because you're in the covenant, njagala mbakomole I want to circumcise you. bwe mbakomola After doing that, mulyoke muli ensi ensuubizi then you inherit the promised land. kyenjogerako kyekino This is what I'm speaking about. obuvunaanyizibwa obumu Some of the responsibilities, ogenda kukola bukole you're just going to do it. obuvunaanyizibwa obumu And other responsibilities, ogenda kwogera bwogere you're just going to utter it out. obuvunaanyizibwa obumu Some responsibility, ogenda butuukiriza ng'oyogera ky'olina okwogera you're going to perfect it while speaking what you ought to speak. obuvunaanyizibwa obumu And another responsibility, ogenda bukola bukosi you're just going to do it. adamu Adam, yalina kyalina okwogera eri eva he had to speak something to Eve. teyakyogera He didn't speak it. n'afuna okulemererwa Then he got failure. naye bwe tutunuulira ibulayimu But when we consider Abraham, mukama yamugamba bw'ati the Lord told him like this, nti golokoka ove mu nsi yannyo nkutwale mu nsi gye ndikulaga rise up from your motherland and I take you to the world I'm going to show you. ne neebuuza Then I inquired myself, katonda obadde ki God, what is happening up with you? lwaki ositaataaganya abantu ng'obasengula Why do you just disturb people, just making them awo shift? wennyini w'oba ofuula ensi eyeegombesa ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki totawaanya ibulayimu tomutawaanya In that very land, just make that nation a world full of milk and honey. But don't just disturb Abraham. buli awali ekisuubizo Wherever there is a promise, buli awali ekigambo ky'obunnabbi wherever there is a prophetic word, waliwo obuvunaanyizibwa there is a responsibility for you nga bwe to do. ŋŋambye nti ndimufuula kitaawe w'amawanga As amangi I've told you that you're going to be a father of many nations, nze njagala agolokoke bugolokosa atambule I just want him to rise up and move mutwale mu nsi gye ndimulaga and show him to the world I'm going to show him. ibulayimu bw'atandika olugendo lw'okutuukirizibwa As Abraham began on the journey of being perfected, gye yakoma okukola katonda bye yamugambanga gye yakoma okulaba ku bisuubizo bya katonda nga bituukirira mu bulamu the more he did what God told him to do, the more he saw the promises God had told him. nze ndi mugumba For me, I'm barren. sirina baana I don't have children. nze sirina musika I don't have a hair. nze sizaala For me, I don't give birth. amugamba sirika And he told him, hey, keep quiet. nze ndi katonda omuyinza w'ebintu byonna I'm the God Almighty. genda onsalire kino na kino na kino na kino na kino okiteekewo Go and slaughter this and this and this and lay them on the altar. genda onteekerewo saddaaka eno n'eno n'eno Go n'eno and put this sacrifice here and there. olwamala ogiteekawo After putting it there, katonda n'ajja n'agyogereramu God came and spoke there in the sacrifice. n'amugamba gwe sirika And he said, Abraham, keep quiet. abaana bo ngenda bakola bulungi I'm going to do good unto your descendants. era eno ensi gy'otunuulira And this world you're looking at now, abalimu ekibi kyabwe bwe kirimala okutuukirira when their sin has been perfected, ŋŋenda kubajjamu ndyoke ndeeta ezzadde lyo ndisimba awo I'm going to remove them and bring your descendants and plant them there. naye baliba mu nsi eŋŋenye bagenda kumalayo emyaka 140 But they will be in bondage for 400 years. naye neebaza mukama But I thank God, bw'osoma bayibuli if you read the Bible, buli ibulayimu we yatuukiriza obuvunaanyizibwa whenever Abraham fulfilled his katonda responsibility, yayoleka amaanyi ge God showed his power. ibulayimu we yagaanira okutuukiriza obuvunaanyizibwa Whenever Abraham failed to fulfill his bwe waali responsibility, okulemererwa kwe their failure came in. ndowooza leero nja kukoma awo I think for today I may stop there.
njagala kukuzzaamu maanyi I want to encourage you mu ngeri bw'eti. in this way. Kola ky'olina okukola Do what you ought to do, ne Katonda akole ky'otasobola kukola. and the Lord will do what you can't do. Kola ky'oyinza, kola Do- ky'oyinza, Do what you can, kola ekikuvunaanyizibwako. do what is expected of you, Katonda akole gwe ky'otasobola. and God will do what you can't do. Kola ky'osobola, Do what you can, Katonda akole ky'otasobola. and the Lord will do what you can't. Otegedde kye ŋŋamba? Have you understood what I'm saying? Buvunaanyizibwa bwo gwe ng'omukkiriza It is your responsibility as a believer okumanya kiki ky'olina okwogera, to know what you ought to speak, okyogere. and you speak it out. Ibulayimu yalina ebintu awo ebintiisa. Abraham had some scary Waliwo things. okutambula There was moving okuva mu nsi y'ewaabwe, from his motherland. ekyo n'akikola. He did that. Waliwo okuzimbira Mukama ekyoto, To build an altar for the Lord. ekyo n'akikola. He did that. Waliwo okuwaayo Isaaka we, There was sacrificing his ekyo Isaac. n'akikola. He did that. Waliwo okwekomola, There was circumcision. nga musajja mukulu alina emyaka 99. He was 99 years Ekyo old. n'akikola. He did that. Buli kyonna Katonda kye yasimba mu maaso ge. Whatsoever God told him to do, Abamu ku mmwe ekikusibye si kinene, some of you, what is hindering you is not butaba na mutima gusiima. not having a grateful heart. Otambudde ne Katonda You've moved with God, naye tolaba birungi Katonda by'akoze. but you don't see the good things God has done. Weebalako bibi byokka Katonda. You just count the bad Bikutuuseeko ng'oli things mu which have Katonda. happened unto you with God. Era boogera olunaku lw'okwebaza ogamba When they abanze speak nga about neebaza biki. a day of Thanksgiving, you Ne say, mu what lockdown is that? twalyanga kawunga ka muwogo, simanyi In twalanga lockdown, we bweki. used to eat cassava flour. Naye nga weerabidde nti waliwo abalina emmere mu biseera ebyo naye nga tebasobola kugirya. But you forget that there are some Nga people who had balwadde food, bali. but they couldn't eat it. Obuvunaanyizibwa, Responsibility. obuvunaanyizibwa. Responsibility. Waliwo omukazi bamuyita, nja kumwogerako. Waliwo omukazi There is a lady. yayogera bwogezi kigambo. She just spoke a word N'agamba bw'olimpa omwana nga wa bulenzi and said, if you give me a child when he's a boy, ŋŋenda mukuwa. I'm going to give him back to you. Just kigambo. Just only a word. Olina ekintu ky'osirikidde There is something you've been quite naye over. olunaku lw'olikyogera But the day you utter it out ate n'okigoberera and you follow it up ate n'okyesibako and you cling on ate it n'okiteekako omuwendo, and you pay the price of it, amaziga g'olina ku nsi lwe gagenda okukoma. the tears you have will stop there and then. Naye abamu tutya. But some of us we fear. Omu yaŋŋamba bw'ati, One told me like nze this, ebyokweyama eri Katonda nabivaako. things of pledging unto God I quit. Atuukirizaawo ekintu gwe ne bikulema ebibyo. He just perfects that thing, but you fail to do your part. Nze neeyamako ekintu ne kinnema okutuukiriza. I've ever pledged and I failed to fulfill it. Ebintu byange byonna ne binfiiririra. And all my things Kati vanished. ebyokwogera ekintu mbu neeyama nabivaako. Those things of pledging something before God I Bw'oba quit otya it. buvunaanyizibwa, You're just fearing responsibility. otidde busika bwo. You're just fearing your inheritance. Otidde busika bwo. You're fearing your inheritance. Yoleka obuvunaanyizibwa. Show responsibility. Abamu ku ffe tutudde wano. Some of us, we are seated here. Katonda akulinze mu buweereza. God is waiting for you in ministry. Eno ekkanisa gye mulaba This church you see here, eriko ebigambo eby'obunnabbi. it has prophetic words, Katonda by'alinze abantu bayingiremu. which the Lord is waiting for people to Naye enter in. tebagenda kubitambuliramu na kubiyingiramu okutuusa nga bayingidde mu buvunaanyizibwa. But they are not going to enter therein until they enter into responsibility. Noonya kye weenyigiramu. Search for something for you to be part Noonya of. ky'oteekamu obulamu bwo. Search out for something for you to put your life therein. Oba oliawo ky'otalisobola kuteekerawo obulamu bwo walala wonna. Perhaps where you will not be in position to lay your life for somewhere else. Abaami tubeebaza engeri gye mukyolesezaamu wano. The men will thank you for the way how you've portrayed Naye it ka here. tusuubire nti commitment yammwe tejja kukomanga ku lunaku luno olw'abaami. Let us hope that your commitment will not stop on this day of the men's day. Naye Katonda agenda n'ateekawo ebintu nga bino ng'anoonya okuzuukusa emitima gy'abantu, anoonya engeri abantu gye beekubiriza oli n'agamba naye nange mu kyaki yange kambeeko kye neenyigiramu. The Lord puts such activities that God wants you to see that you engage yourself in something in your church. Obuweereza tebugenda kukusanga ng'otudde awo bagambe kati gwe okulira abakulira no.
ogenda kutandikira wansi katonda ajje ng'alondoola omukululo gwo alyoka akwanjule obeere ekyo kye yakutondera okubeera. Amen. God is not going to find you seated, but you're going to first start slowly at a low level, and then God will introduce you to higher levels. Bwe nali nnyingira mu buweereza As I was entering ministry, nabuyingirirako ku ŋŋoma. I just entered ministry while beating drums. Tewaliiwo yandaga ŋŋoma. No one showed me drums. Naye bwe nayingira mu church But when I entered the church, ne njayana okukuba eŋŋoma. I got a yearning for beating the drums. Newankubadde nali sigimanyi nnyo. Though I didn't know a lot, Naye ng'ate sinnaba kuyiga kukwata ku ŋŋoma. but before touching that drum, Nasooka kwekubiriza kuzitwala gye zibeera. I first encouraged myself to carry them to their store. Nga buli saaviisi lw'eggwa Whenever the service could end, nvaayo eno gye ntuula ne ŋŋenda nsitula eŋŋoma. I could leave my place and go and carry the drums to where Nenzitwala they gye are zisula. and take them to their store. Kubanga zaaliko abazikuba. Because there were people beating them. Kati ekyaddako Now the next thing, ne ntandika okukeera okuzijjangayo gye zisula. then I began coming early in the morning to get them from the store, Ne nzitegekera abagenda okuzikuba. and I prepared them for the people who are going to beat them. Siteepu eyaddako The next step, ne nyanguwa okujja mu church baggulewo saaviisi nga wendi kubanga bano abazikuba baalinga bakeere wamu. I could come early in church services so whereby these people who could beat drums could even come Ng'akayimba ako late. akasooka ako That first song there in church, nange nga nze nkakuba. I wanted to beat the drums while they are singing Kati it. olunaku ne lutuuka Now a day came ng'akayimba akasooka nakakubye when I had beat the drums in the nga first song. simanyi nti omusumba ndaba. I didn't know that the pastor was seeing me. Oli agikuba bwe yayingira mu church The other one who was beating the drums, when he came in, nangira bw'ati. he just told me that go on. Vaawo. Okay, you move out. Get away. Ansitula. And he took me away. Era ekituuza abasumba mu maaso awo kikulu. What makes pastors to sit there is so crucial. Omusumba yamugira bw'ati na The pastor just told him that no, ng'amulaga nti tanzijaawo akole ki. showing that he should Musajja not alinganga remove me. eyammiza ekikerenda, alinganga eyanjiwako amaanyi, alinganga eyanjiwako amafuta. It is like he anointed me, gave me power with boldness. Eyali akuba akayimba kali akasooka The one ak'ekimpowooze. who was beating drums for the first song slowly. Simanyi na sigino bwe nagiraba natunula eri nandaba omusumba agira bw'ati. I don't know how it came, but I saw the Nenkuba pastor. saaviisi nenkuba engoma mu saaviisi I eyo. beat the drums in that service, Nentuuya n'amatu. and I nentuuya sweat my ears and everywhere, wamma ne mpulira nga nnyumiddwa. and I felt so joyful. Ogwaddako ng'engoma nzikeera bukeezi. The next time I could come early in the morning to beat the Olwo drums. olugero lw'engoma luwanvu. The story of the drums is too long. Ngenda kulunyumyako naye bwe nali nnyingira mu buweereza. But as I was joining obuweereza, ministry, nabuyingiriramu ku ŋŋoma. I just entered ministry while beating drums. Naye nga simanyi nti olunaku lugenda kukya I didn't know nga nkutte that- n'akazindaalo nga mbuulira. I didn't know that a day could come that I could stand to preach. Naye nalina essaala mu nze. But I had a prayer within me. Kama njagala onfuula omuweerezaawo. God, I want you to make me your servant. Natandikira mu kutegula ŋŋoma. I just began with just taking drums to the N'okuzireeta mu store kifo kyayo. and even bringing them to their No positions kuzikuba. and beating them. Olumu bwe naziteekayo, Whenever I could take them to the store, olumu omusumba yampita. one time the pastor called me. Yabuuza n'agamba ani ali awo? He asked, who is there? Ne bagamba Efulayimu. And they said, N'agamba Ephraim. jangu. He said, come. N'agamba genda oggulewo saaviisi. He told me that go and open up the Mu service. biseera ebyo nga bw'otunira ennyonyi ntono aggulawo saaviisi In those days, bwafaanana agenda the kugamba way we ky'abantu. could look at Ephraim, it Ntandika could be okuggulawo hard. saaviisi. I began slowly by opening up services. N'aŋŋamba He told me, okuva leero ojja kuggulangawo from saaviisi. today I'll be the one responsible over opening up services. Ne ntandika okujjanga obudde nga bukyali. I began coming very early. Ng'ekindeeta kwanguwa kuteekawo ŋŋoma, What could make me come early to put the nzigulewo drums saaviisi, and open the service ate nkube eŋŋoma. and even beat the drums? Nga nkuba eŋŋoma wiiki yonna. I could Mwami beat the Byombo, drums the entire week. ojjukira bulungi. The other gentleman remembers. Naye Katonda w'amaanyi. But God is mighty. Olugendo olwo lwonna Amidst all that journey, Katonda yali alaba amagenda gange. God was seeing my destiny. Waliwo omuntu atudde wano. There is somebody seated here. Toli wala n'okuyaayaana ako. You're not far from your yearning. Weetaaga kukolayo bantu kye batalaba, You Katonda just need to akirabe, do- alyoke akukwate ku mukono. Wow.
Amen. You just need to do something which people don't see, but God sees and He will hold you by the hand. Mwami Habati kiddemu mu luzungu ekigambo ekyo kinene nnyo. God, if He's going to do for you, you just need to do something which people are not seeing, but God is seeing it, and He will lift you to a greater level. Gambako nti amiina. Amen. Nga tugenda okusaba. As you are going to pray, Njagala oyimirire ku magulu go. I want you to stand up on your Sooke feet. weeraguleko eddakiika nnamba. Then you separate yourself for 1 full minute Ng'ogamba bw'oti. and saying like this: Ngenda kukola ekintu abantu kye batalaba. I'm going to do something people don't Naye see, nga Katonda akiraba. but when God is seeing it, Nga Katonda akiraba. when God is seeing it, Era sigenda kusigala kye kimu. and I'm not going to remain the same. Ndi mu magenda gange. I'm in my Ndi destiny. mu biro byange. I'm in my seasons. Ekyo mbadde nkuyambako buyambi kati gogenda kikola ng'ozibiridde amaaso. You're Kubanga going to do abamu it while closing your eyes. nsonyiwa. Abamu ku mmwe ekyokukola mukimanyidde ddala. Some of you, you know what you ought to do. Ng'ekintu ekikubanja okiwulira ku mutima. What is demanded of you, you know it on your heart. Ate abamu And others, tolina ky'omanyidde ddala. you don't know anything. Kimu kyokka ky'omanyi. One thing you know, Oba abasumba bammanyi. I don't know whether the pastors know me. Oba bandaba. I don't know whether they see me. Oba bamanyi nti nsabira wano. Oh, they know that I pray Kati from ndi here. myaka ndoza kiringa ebiri oba esatu. Now I think 2 or 3 years. Oba bammanyi. I don't know whether they Oba know me. balintegeera. Oh, will they Fere understand me? twetaaga kutegeera. We don't need to Waliwo understand eyeetaaga you. okutegeera. But there is a mighty God who needs to understand Era you akulindako buvunaanyizibwa. and is waiting Kolayo responsibility from you. ekintu mu bintu. Do one thing amidst things. Katonda agenda kutandika naawe. God is going to begin with Sooka you. weeraguleko Separate yourself. ng'ozibiriza n'amaaso go. While closing up your eyes, Kikole ng'oli serious. do it in a serious way. Oli ekyo kye tutamanyi. You're that which we don't know. Oli ekyo kye tutamanyi. You're that which we don't know. Mukama yakwawulako dda. The Lord has consecrated Oli you. nsonga mu mulembe gwo. You're a reason in your Oli generation. nsonga mu biro byo. You're a season. Maama wo tamanyi ky'oli. Your mother doesn't know Ne what you taata are. wo yagenda tamanyi Your ky'oli. father died without knowing what you Tokyabeera are. na bazadde bo. You're no longer with your parents. Tebamanyi na bikuliko. They don't know what takes Naye for you. Katonda akukuumye. But God who guards Naye you, Katonda akulabiridde. God who protects you and provides for you, but God who Naye dresses you, Katonda akuliisa. the Lord who feeds you, Naye Katonda the akujjanjaba. Lord who Waliwo Katonda medicates amanyi you. ky'oli. There is a God who knows what you Abange are. yakumanya dda. Hey, He knew you from the beginning. Ekkanisa nnyingi eziri ku nsi. Many churches on Naye this world, Katonda yakukweka wano. but the Lord hid you here. Amanyi amagenda go. He knows your destiny. Olineeyo muwaba mu nnyumba abantu gye batalaba. You're there in the house where people Oli don't know eyo mu you. kisiikirize ky'omuti abantu You're gye there batali. in the shadow of fear, people don't Oli know you. eyo mu tenti eyo abantu gye You're batalaba. there in the tent where people don't see. Ojja ne mu kyaki ne wabula akugambako nti owuli You otya. come to church, but no one greets Naye you. eggulu kamera yali eri ku gwe. But the camera of heaven is Waliwo upon you. eriiso eri kulaba. There is an eye seeing Waliwo you. eriiso eri There is kulaba. an eye watching you. Waliwo eriiso eri kulaba. Yes. Waliwo eriiso eri kulaba. Yes. Waliwo eriiso eri There is kulaba. an eye watching you. Waliwo Katonda akumanya There is obulungi. a God who knows you very Waliwo well. eyakumanya nga tonnabeera mu buuto He knew you lw'amaama. before you were in your mother's womb. Waliwo eyakumanya. There is one who knew you. Waliwo eyakumanya. One who knew you. Waliwo eyakumanya. There is one who knew you. Yes. Weeyongereyo mu maaso mu kusaba. Katonda oyo akumanya ajja kutuukiriza amagenda go. Yongera okweyogerako ebigambo Yes. mu ngeri y'okwezzaamu amaanyi. Bw'oteegambe teri agenda kukugamba. If you don't speak about yourself, nobody's going to speak. Bw'oteegamba If you don't speak to yourself, wali agenda kukugamba. nobody's going to tell you. Bw'otekkiririzaamu If you don't believe in yourself, teri agenda kukkiririzaamu. nobody's going to believe in you. Bw'otokimanya nti osobola If you know it that you're teri able, agenda kumanya nti osobola. even others will know that you're able. Bw'oba tosobola kikola If leero, you can't do it today, omwaka ogujja kiyinza okulema. next year it may be hard for you. Buli muntu alina olunaku lwe. Everybody has his Buli day. muntu alina essaawa ye. Everybody has his hour. Zibiriza amaaso Close go. up your eyes. Zibiriza amaaso go. Close up your eyes. Buli kyokola kikole ng'okyaga. Whatever you do, do it with Buli love. kyokola kikole ng'onyumirwa. Whatever you do, do it with joy. Waliwo Katonda akulaba. There is a God who sees you. Waliwo Katonda akumanyi. There is a God who knows you. Bangi balindiridde kulemererwa kwo. Many people are waiting for your failure, Naye Katonda alindiridde buwanguzi bwo. but God is waiting for your victory. Balindiridde okulemererwa
kulemererwa kwo. People are waiting for your failure, Katonda alindiridde but buwanguzi. God is waiting for your victory. Ensi ekuyita kivume. The world is waiting for the Ensi reproach. ekuyita kisiraani. It is waiting for the curse. Era waliwo abagamba nti ojja kulemererwa. And some people are saying that you will fail, Naye eggulu ligamba nti ojja but the kuwangula. heaven is saying you will overcome. Waliwo abagamba nti ojja kuswala. Other people say we will get Ensi ashamed. ekuyita kidibo. The world is calling you shame, Naye eggulu likuyita mukisa. but the heaven is calling you a Toli blessing. kisiraani. They call you a curse. Toli kikolimo. You're not a curse. Ngambye I'm saying Katonda ali naawe. the God who is with you, Abantu tebakulaba. he sees you. Naye ensi Katonda akulaba. Jesus sees you. Yes. Ye Mukama. Ye Mukama. Yesu Kristo yazukira mubafu ye Mukama. Haleluya. Olilulimi batuleti Yesu ye Mukama. Yesu Kristo yazukira mubafu atwagala. Haleluya. Olilulimi lwatuleti Yesu Yoyimba birowooziku. Yesu Kristo yazukira mubafu atwagala. Ajagala oyo. Olilulimi lwatuleti Yesu atwagala. Yewakisa Yesu Kristo yazukira mubafu yewakisa. Buli kyoyimba kifuula kikyo, buli kyofuula kikuba ekifaananyi. Buli kyoyimba kikuba ekifaananyi mu ggwe. Yesu yewakisa. Haleluya, Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Kabaka. Haleluya, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Yesu Kabaka. asemunango Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Yesu Kabaka. yatulonda Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Kabaka. Tulokola Hosana kwebaza. Haleluya, Hosana Kabaka. Tuyamba Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Ekikolo Kabaka. kya Yesu, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Weyekola Kabaka. kwabendele nnyo Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Ekikolo Kabaka. kya Yesu, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Omusota Kabaka. gw'ekikomo, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Omuto gwa Musa, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Eryato Kabaka. lya Nuwa, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Emmanuel Kabaka. waggulu, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Omukwati Kabaka. waggulu, Yesu Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Ensolo Kabaka. za Isaaka, Hosana Kabaka. Haleluya, Hosana Kabaka.
Yesu, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Yesu, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, weyavira kumuto munene Hosanna, Hallelujah, Hosanna, wavira kumusalaba negutewe tarukama, Hallelujah, Hosanna, wefumu notulako omutima Hallelujah, Hosanna, kyokyo egulu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, kyokyo egulu Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, egulu Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Wakolima Petero neyenenyebi, Hallelujah, Hosanna, Yesu tukwagala nnyo Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Musa Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Obwamiro obusoto Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Omusirwa Yakobo Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Omusirwa Yakobo Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Ekitiibwa ky'ekkanisa Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, oluyimba lw'ekkanisa Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, olutudibwa Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, oluyimba lw'atangaddiwa Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Yesu Hosanna, Hallelujah, Hosanna, mitima gyaffe Hosanna, Hallelujah, Hosanna, mitima gyaffe Hosanna, Hallelujah, Hosanna, omusika waffe ababutujjako wabutuwa, Hallelujah, Hosanna, wajja omusika waffe n'obutukwasa Mukama, Hallelujah, Hosanna, ebabule kwataata watuzaala mwebale, Hallelujah, Hosanna, tubeerera abazadde n'otubeerera abazadde, twagaalira busika n'otukwasa obusika Hallelujah, Hosanna, twagala nnyo Hosanna, Hallelujah, Bwana Katonda wo Hosanna, twagala nnyo Hosanna kwabaza. Hallelujah, Hosanna, Erisinga amanya, Hallelujah, Hosanna, erisinga amanya, Hallelujah, Hosanna, watuleti gwe Mukama, lifukamirire gwe Hallelujah, Hosanna, lifukamidde, twagala kukwebaza, Hallelujah, Hosanna, weggulu, Hosanna kwebaza, Hallelujah, Hosanna, weggulu, Hosanna kwebaza, Hallelujah, Hosanna, weggulu, Hosanna kwesiga, Hallelujah, Hosanna, weggulu, Hosanna kwebaza, Hallelujah, Hosanna, erinnya erisinga amanya, Hallelujah, Hosanna, erinnya erisinga amanya, Hallelujah, Hosanna, owaza nnyo n'otulungula Mukama, Hallelujah, Hosanna, owaza nnyo ffe n'otulaga ekisa kyo, Hallelujah, Hosanna, twagala nnyo watalemwa mikwano, Hallelujah, Hosanna, Yesu Hosanna, Hallelujah, yogera y'Oluganda
kabaka. Yabawane Yesu atakulese mu nsonyi. Haleluya, Hosanna, kabaka. Yabawane Yesu atakulese mu maziga. Haleluya, Hosanna, kabaka. Wana Yesu, wana Yesu. Haleluya, Hosanna, kabaka. Wana Yesu, wana Yesu. Haleluya, Hosanna, kabaka. Twagala nnyo Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna, Yesu kabaka. tukwagala nnyo Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Twagala nnyo Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Twagala nnyo Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Haleluya, Hosanna, kabaka. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Kozesa omukisa guno oyogere. Yogera ekyama ky'omutima gwo. Kyewasirikira kyogere. Tosirika. Yogera kye batakukase, yogera kye batakukase. Yogera kye batakuwaliriza. Yogera, yogera. Yogera kye batakukase kwogera leero. Yogera amazima g'omutima gwo Mukama akulaba. Ky'osazeewo ky'oba oyatula leero. Mukama ali mutukola mu saavisi. Ebyuma ebikadde abijjamu ateekemu ebipya. Oyiro omukadde amugjamu ateekemu oyiro omupya. Ebirowoozo ebikadde ajjawo ateekewo ebirowoozo ebipya. Mukama alina kyakola ky'otolaba n'amaaso. Mukama alina kyakola ky'otolaba n'amaaso. Ajjamu ebikadde ateekawo ebipya. Ky'oyogera bw'oba okikkiriza waliwo ekikuliko. Ky'oyogera bw'oba okijja ku ntobo ya mutima gwo togenda kukyenjusa. Ova wano ng'ekivumo kiringisiddwa okuva ku ggwe. Oba ku nsi waliwo abalina obujulizi naawe ojja kuba n'obujulizi. Buli gw'olaba alina obujulizi. Alina obuvunaanyizibwa bwe yatuukiriza. Alina kyeyakola abalala kye bataakola. Pita eggulu n'ensi okubeera omujulirwa. Tosobola kusigala mu kkomera eryo nate. Tewali ategeera kyakkola n'akikola n'asigala ng'aswadde. Saba Katonda oyo awulira aboogera amazima g'emitima gyabwe akwesooke. Saba Katonda alondoola aboogera amazima g'emitima akwesooke. Abange Katonda alondoola aboogera amazima g'omutima akwesooke. Obuzito obwo tosobola kuddayo nabwo olwaleero. Entiisa eyo tosobola kuddayo nate olwaleero. Ekikubuza otulo tosobola kuddayo nakyo olwaleero. Ekikukubisa entunnunsi. Yes. Yes. Ekikukanga tosobola kuddayo nakyo olwaleero.
otambula ng'okaabya tosobola kuddayo nakyo olwaleero. Waliwo Katonda akulemeddeko, tomulaba n'amaaso naye akulemeddeko, tomulaba n'amaaso naye akulemeddeko. Yatandika omulimu omulungi mugwagenda kumaliriza. Abantu batwekanya ne batwekweka, naye Katonda takwekwese munnange, naye Katonda takwekwese, Katonda takwekwese, Katonda takwekwese. Kozesa chance eno, kozesa chance eno, oyogera amazima g'omutima gwo, ne bw'oyogera ekigambo kimu ng'okitegeeza, Katonda anaakirondoola, n'enkomerero kigenda kuba kitiibwa. Bw'osirika ogenda kuba weegalidde wekka, bw'osirika ojja kuba weekotogedde, bw'osirika waliwo be bagirako amasimu, bw'osirika waliwo be baggalira ebweru, bw'osirika waliwo abatalina bazadde bakwogerako nabo, bw'osirika waliwo be basiriikirira, naye Katonda tagenda kusiriikirira. Yogerayo ekigambo ng'okijja ku ntobo, kyogere nga maama wo tokimugambanga, kyogere nga ssenga wo tokimugambangako, kyogere nga kojja wo tokimugambangako, kyogere ng'otya n'okigamba musumba wo. Waliwo Katonda akulaba, ajjudde ekitiibwa n'omukwano. Bw'ati bw'ayogera Mukama, kinnakumanya nga tonnava mu lubuto lwa maama wo, naye leero golokoka ku bigere ebyo, kubanga nkulonze, kubanga nkulonze. Ebyewamma byonna bikyukire ku ggwe, kubanga nkulonze okola ebyalema abakusooka okukola, kubanga nkulonze okola okusalawo okwalema abalala okusalawo, kubanga nkulonze okujjako ekivumo eky'emirembe emingi. Bw'ati bw'ayogera Mukama, bw'ati bw'ayogera Mukama, kinnakumanya nga tonnava mu lubuto lwa maama wo, era nakulonda, era nakwawula, era nakwawula okubeera akabonero eri emirembe emingi. Oba abasooka tebampeereza, gw'ogenda kumpeereza, oba abasooka tebamanya, naye gwe banja bagenda okumanya okuyita mu ggwe. Oba bakuyitanga kisiraani, bagenda kuyita mu kisa, oba bakuyitanga kivume, ogenda kubeera mu kisa. Biyita eggulu n'ensi okubeera omujulirwa. Ebyafaayo by'ewammwe bikyukire ku ggwe, ebyafaayo by'abajjajja b'abajjajjaabo bikyukire ku ggwe, ebyafaayo by'ababasenga b'abasenga abo bikyukire ku ggwe, ebyafaayo by'abamaama b'abamaama bo bikyukire ku ggwe, ebyafaayo by'abataata b'abataata bo bikyukire ku ggwe, ebyafaayo by'abajjajja b'abajjajja bo bikyukire ku ggwe. Mukama mwesigwa, omuntu tayogera mazima n'amuyitako, ate yara amaseetere. Waliwo Mukama gw'ayogedde naye ekigambo kinyweze, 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 ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze. Mukama atandikira ku ekyo kinyweze, ky'owulidde kinyweze, kyongera kidiŋŋana kinyweze. Ekyo kisumuluzo kye bakuwadde, ekyo kisumuluzo kye bakuwadde kinyweze, kinyweze, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze, kinyweze, kinyweze. Tokita, tokita, kidiŋŋane, tokita, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze, ky'owulidde kinyweze.
Tetunnaba kumaliriza session eno, twagala okubanga tusaba n'abaami kiwulidde mutima gwange awo okubanga tusabira si abamen of Valor bokka, abaami bayimiridde leero ne batuweereza, naye abaami tubayimise mu maaso ga Mukama, tusabe ekisa kya Katonda kyeyongera okubeera naffe olw'obuvunaanyizibwa Mukama bw'atuwadde okulembera amaka gaffe, okuyimirira mu bifo eby'enjawulo mu buweereza. Before we conclude this session, we would like to pray for all men, not only the men of valor, but all men for the responsibilities that the Lord has given them. Buli omu ajja kuyimirira asigale waali. Request everyone to remain wherever you are. Abaami bonna n'abali mu tent n'abali yonna ku mitimbagano. All men, even those in the tent and those online. Ennaku n'olubadde lwa njawulo eri abaami. Today has been a special day unto men. Naye okuva ku makya tuwulidde obubaka But we have heard a message from morning obutukoobola okudda mu bifo byaffe. that is calling us to come back to our positions. Kale tunnamaliriza lunaku luno, So before we conclude this day, twagala okwaniriza ekisa kya Katonda we want to welcome the grace of God okutuyinzisa okuyimirira mu bifo byaffe. to enable us to stand in our positions. Kansaba abaami bonna bayimirira abasobola okuyimirira. Let me request all men that are able to stand. Ekkanisa abasigadde tuwanika emikono gyaffe And the remaining people in the church, let's stretch our nga hands tuyimusa abaami mu maaso ga Mukama. as we lift all men before the Lord. Taata mu linnya erya Yesu, Father, in the name of Jesus, tujja w'olina okwebaza we come to you with thanksgiving olw'abaami bonna, for all the men, bataata, all the fathers, abaami, all the men, abalenzi. the boys. Olunaku lwaleero tweyanjula mu maaso go Lord, today we introduce ourselves to nga you, tukusaba ekisa asking you for the grace ekiva gy'oli that comes from you kibeere gye tuli, to be unto us kituleete mu bifo and byaffe bring us back in our mu nsi positions ey'omwoyo, in the spiritual world. ye kituteeketeeke Yes, that it may prepare us okuyimirira w'oyagala tuyimirire to stand in the place where you want us to stand. buvunaanyizibwa In the bw'otwesigisizza responsibilities you've entrusted eyo mu us, maka gye tubeera, in our homes where ku we mirimu stay, gye tukolera, in our places of ne work, wano mu kkanisa. even here in church. Taata, twewaayo gy'oli. Lord, we give ourselves to you. Wabaawo amafuta agava gy'oli There is an anointing nga that comes from gaabadde you gagoberera olunaku lwa that leero. has been following up this day. Tugaaniriza eri abaami We bonna welcome it unto all men, abali wano n'abali ku all those mutimbagano, that are here and those that are online. wabeerewo ekisa eky'enjawulo. And there will be a special kind of Mukama grace ekituteekateeka that will prepare us, O Lord, okusikira obusika to bwaffe, inherit our inheritance, obusika mu nsi ey'omubiri our physical inheritance, n'obusika mu nsi y'omwoyo. and our spiritual inheritance. Taata, kaakano nnyimusa ensonga y'emirimu Lord, right now I lift the issue of mu jobs mikono gy'Omukama, into your hands, O kubanga Lord, otwesigisizza because you obuvunaanyizibwa have entrusted us with the okubeera responsibility abagabirizi mu maka to be the gaffe. suppliers in our homes. Tukoowoola kaakano We call Omukama upon you right now, O Lord, olw'ekisibo kyonna, for the entire flock, olw'abaami and on behalf bonna of all men, abalina emirimu n'abatalina those that mirimu, have the jobs and those that are abaagala jobless, okukola naye nga waliwo ebibakutte. those who want to work but there are things that are still Kawabeerewo hindering them. okutaggululwa Let Mukama. there be a Kawabeerewo release, O God. ekisa ekitaggulula emirimu Let there be gy'emikono the gyaffe grace Mukama. to disconnect the jobs of our Waliwo hands, O abaami Lord. abeetaaga okuyingira mu bufumbo There are men obutukuvu, that need to enter naye into nga holy waliwo marriage, but ebibakutte. there are things that are still Mukama, hindering olunaku them. lwa leero, Lord, I pray that today, mu buyinza bw'ekigambo kyo, the authority of your word, era twasomye ku makya that we read in the nga morning, walaba nga si kirungi omwami okubeera that you yekka, saw that was not good for man to be alone, n'omuleetera omubeezi and you amusaanira. made for him a Kama wonderful kawabe ekisa ekyenjawulo Lord, may we see the special grace ekiyama abaami nga basingo nga batuuse that okuwasa, hope single men when they've come to that naye time nga of balina marriage, we bali Mukama. and yet they are going Olwaleero somewhere. ayi Katonda, Lord, today kubanga lubadde lunaku lw'abaami, it has been a day for me. weereza ekisa ekyenjawulo Send forth your special grace Mukama eri abasajja unto abo, all men, obayinzisa okulaba, and enable us to see, n'abalabye nga bakyakwatiddwa, and even those who have sinned but are still
omwoyo hindered. omutukuvu That obasobozese the Holy Spirit may enable kama them. nsumulula embaga The Lord, I release weddings, ez'enjawulo mu kanisa different eno kinds of weddings in this church. zongereyongereko mukama Increase them, O Lord, w'omwoyo omutukuvu by the Holy Spirit. nsabira batabani baffe I pray for our abaana sons, baffe ab'obulenzi our sons, O God, wonna we babadde wherever bakwatiddwa they have been mukama hindered. ekisa ekiva gy'oli Lord, the grace that comes from kibeere you gye bali may be upon them. abalina okusoma ekisa ekyokusoma kibeere ku bo That those who are to be educated, let the grace of education abayitiddwa be mu upon them. buweereza ebirabo ebiri mu bo biveeyo mu Those who have kiseera been called to kyabyo ministry, may all the gifts come forth. mukama tuyimusa abakyala bonna mu Lord, we nnyumba lift eno all the women in this house n'abawala bonna mu nnyumba and eno all the children in this nga house, tusaba ebigendererwa byo as we ask that your ebyo bye balina purposes ku lubereberye ku lw'amaka that you had from the beginning, byeyongera may okutuukirizibwa they be fulfilled in their mu midst. linnya lya yesu In the kristo name of Jesus Christ, the Son of the Amina. living God. Amen. amiina Amen. amiina mwebale nnyo abaami Thank you so much, all men. tugolole emikono gyaffe eri musumba efurayimu nyonyi ntono twogere omukisa Let's stretch our hands unto Pastor taata Ephraim. tukwebaza ku Speak a lw'omusumba blessing. efurayimu Father, we thank you for Pastor Ephraim. w'ekkanisa twongere omukisa As a church, we speak a ku blessing ye ne ku nnyumba ye unto him and his ne ku household, baana b'abaana be and to the children of his children, kubanga atugasiza leero because he has benefited mukama us today. obirondoola ebigambo ebyo Lord, may you follow up his oyongere words, omuggulirawo enzigi ennungi that mukama they may open doors for him n'okumutuukiriza mu nsonga and zonna perfecting him in all mu linnya issues. lya yesu kristo In the name of Jesus Christ. amiina Amen. amiina Amen.